Kuntandikwa y'omwezi ogwokusatu omwaka guno, twakulaga nansono Agnes Nambozo, omujjanjabi mu ddwaliro ly'Ebulugunya Health Center 3, ng'okugenda okujjanjaba abantu ayita mu kusiitaana, olw'okuwalampa ensozi nga wamu alina kulinnya madaala ag'emiti, okutuuka gy'aweerereza. Mukama Katonda. Embeera gy'akoleramu yawaliriza aba Rotary Club ya Kampala okumusiima, nga bwe batera okukola nga waliwo omuntu asukkulumye ku balala mu buweereza bwe. It will inspire Agnes, but it will also inspire other people, other nurses, other health workers. Nambozo ategeezezza nti yaakamala emyaka 10 mu buweereza, kyokka ensobi okumumanya aliko ebifaananyi n'akatambi bye yakwata kye yali takolangako, banne ne bakasaasaanya ku mutimbagano. Nagamba just munange na kwata ino simu jako okwateko just akavidiyo katono ng'ani kulinnya singa ngwa wansi kuba kolo lunaku nalimu okutya. Amadala g'alinnya emyaka 10 atubulidde entulumu yagavaako n'aseerera kyokka ng'ate yali muzito. Kodo enkuba yali etonye nnyo kati nali ndikuukirira nga nva ku mulimu ng'asigazizaayo like obusepsi nga bubiri okumalayo n'ensereetuka n'engwa wansi nali lubuto emyezi 8 naye Mukama yanyamba saakosewa. Okuva obutonga yegomba okubeera omusawo bw'omupoliisi, kyokka eky'obupoliisi nnyina yamala n'akimutiisa n'anywerera ku busawo. N'angamba bya poliisi sibyagala kuba ndi nzeeka mu luto lwa maama ne taata, naani yeeralikirira nti oba oluusi mu bya poliisi nga bw'omanyi obubuyo biki. Ategeezezza bannalotale nti nnyina yamuweerera kkoma ku ddala lya satifikeeti, ye n'anoonyeza amwongerayo ku ddala lya dipulooma kwali kati. Wabula enfuna ye temusobozesa kweyongerayo kusoma. Wano omu ku bannalotale ba Kampala waaleetedde ekirowoozo, waakiri banoonyezi muweerera yeyongera okukukambya ekisawo. Why don't we sponsor Agnes for further studies? We are going to look at how we will work together with her from now on to improve her profession depending on what is possible from her side. Newankubadde Nambozo ekimusikiriza kwe kuba nti yayingira omulimu guno ng'agwagala, ategeezezza nti ky'ekiseera gavumenti ekitundu ky'e Bulambuli ekirangirire ng'ekimu ku bitundu ebizibu okutuukako okuweererezaayo n'abakolerayo balowoozebweko mu ngeri ey'enjawulo. Gavumenti yandivuddeyo okwa at least netwaka 30% ka hard to reach districts. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.